Nate nzikiriza nkwanirize mu kitundu kyaffe eky'olwaleero era mu ssuula Kirimuttu kimanyibwa nnyini kyo efundikira akatabo kaffe Pawulo Kirimuttu. Ekitundu kye twakubye amabega Pawulo ng'atambula okwolekera ewa Ngulikaawonawo jjajjaawe tulaba ng'asisinkana Perusi ne Nambalirwa nga bagenda emugga wabula n'atabategeera naye bo ne bamutegeera. Era oluvannyuma lw'okuva emugga, Nambalirwa asalawo okuwondera Pawulo gwe yasangiriza ku biggya bya bajjajjaabe. Buli omu yasanyuka okuddamu okulaba munne era we twawunzikidde nga Pawulo abuuzizza Nambalirwa oba ayinza okugenda n'abakyalirako. Era Nambalirwa n'amutegeeza ng'ewaabwe bwe batagoba bagenyi. Twannyuse Pawulo atuuse emba Nambalirwa era katuve awo wennyini tweyongereyo n'ekitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula eno kiri mu ttu kimanyibwa nnyini kyo. Eky'omukisa ne taata Lubuto yamusangawo awo mu luggya. Yali ava kuwerekera mugenyi era kirabika nti yali yategeddeko dda nti Pawulo ali ku kyalo okwo era nga n'okumwetegekera amwetegekedde anti yamulabira eri n'amuboggokera nti, Muva Bulaaya otugamba ki? Pawulo yeesisiwala, wabula olw'okuba yali takyayinza kudda nnyuma ky'ava addamu nti, Nedda ssebo nzize kubalabako bulabi. Ko Lubuto nti, Ng'otulabako ki? Mbadde nti watwegaana dda. Ye yali akyayongera okufukumula agagambo, mwannyina temusanyukira, ky'ava ava mu nju n'agamba nti, Yii, naawe baaba olimba. Omugenyi tomulinda na kutuula ng'omuboggokera otyo, wamma yingira. Ko Lubuto nti, Ate kuboggoka ki? Ggwe wano towulidde Perusi by'ayogedde? Bw'abadde ayogera nga tomuwakanyizza. Perusi si ye kizibwe w'oyo ddala. Ko temusanyukira nti, Ee, eŋŋambo za kuno nno! Wamma taata tuulira awo. Era dde, musulayo mutya nno? Ii, otubuze ku maaso. Ko Pawulo nti, Mitawaana nnyabo. Ko temusanyukira nti, Twagiwulira era baaba mulabye nagyo ng'otusuulidde omwoyo. Ozze emizimu gy'ewammwe gikuwunyeko? Okoze bulungi. Temusanyukira omugenyi yamutuuza mu luggya era kino Pawulo kyamuyamba okunoonyesa amaaso Nambalirwa. Oba nno yali ali mu nju, oba yali mu nnimiro, oba yali agenze mugga, leero Pawulo n'abeera awo nga tamanyi kyakukola. Yali agenda okwevaamu abuuze, yagenda okuwulira ng'enswagiro mu mimwanyi muli n'asaba zibe nga ze za munne. Era yakyuka mpola n'atunulayo. Kyamubuukako kubanga enswagiro zaali za jjajja w'awaka maama wa Lubuto. Olwo ne Temusanyukira eyali anyumya yali aleseeyo ng'ali awo bubeezi. Mpozzi yategeera nti Pawulo aliko ebizibu bye ebimuleese. Pawulo yasalawo okusiibula nga, nga nti talaba bw'atandika kubuuza munne gy'ali. Naye bwe yasiibula bw'ati, temusanyukira ky'ava amugamba nti, Ee, ne mukazi wo tolinze na kumubuuzaako? Maama, ng'ate empisa zo zisiiwuukidde mu kibuga ne zikamala. Ko Pawulo nti, Mukazi wange ani nnyabo? Ko temusanyukira nti, E, Nambalirwa. Ffe tubadde tugamba nti n'okukuleeta y'akuleese otyo naye wuuyo agguse. Nambalirwa, jangu omwana wange olabe kwe yali balo. Mwana wange n'okusiibula abadde asiibula nga tabuuzizza na gy'oli. Bazeeki, E, Mwami Pawulo, ogguse ddi? Tolaga nga tusanyuse okukulaba. Bwe baamala okulamusaganya, Pawulo n'agamba nti, Ah, munnange, nze simanyangako nti eno nayo wammwe. Nze mbadde nzize kulaba ku bakulu bano. Olwamala ebyo ng'asiibula. Ko ssenga nti, Katukuwerekereko, onooba ng'eyazze okusaba omunnyo. Baamulinnyirako bulinnyizi mu musaayi, kyokka yafuna akaseera okugamba Nambalirwa nga bw'amuwoza olugendo. Ko Nambalirwa nti, Njija kukutumira. Olwali okubakuba amabega, temusanyukira n'asuna ku muwala we nti, Owange, eyali balongo agubaasidde! Yii, wawona mwana wange! Omusajja yenna alinga ataasoma nako. Ye bannange, gundi ono Perusi atugambye mbu yazze eggulo. Yasuzeewa? Kyokka temusanyukira yagenda okulaba ng'ebigambo Nambalirwa tebimusanyusa bulungi. Ky'ava amugamba nti, Naye ndowooza omusajja oyo wali omwagala nnyo. Guma, obufumbo Katonda y'abutegeka. Nze ndaba Ssere asinga Pawulo emirundi mingi mu ngeri zonna. Ssenga temusanyukira bwe bwe yayogera ku linnya lya Ssere, Nambalirwa ne yeekanga n'agigumira mu mutima gwe. N'ajjukira ebintu byonna ebyaliwo ku Ssande eyali eyise. Abagenyi abaakyala abaali bazze okuwerekera ku Ssere ng'aleeta omutwalo. Lwali lunaku lukulu mu maka ga Lubuto olwa Ssande eyo eyayita. Mpozzi nga lwenkanako ne Ssere lwe yajja okwanjula. Ku Ssande eyo eyali eyise, Ssere ne banne baali baleese omutwalo n'ebintu byonna ebyabasalirwa, embuzi etambula, ebita by'omwenge bina, eby'omubisi bibiri, ekkanzu bbiri, ekibbo ky'ennyama ne ssente enkalu siringi 1500. Mpozzi kaasuze katya n'ebbomba y'ebibiriiti bye byokka ebyali bikyabula ku bintu ebyali bisaliddwa Ssere. Nambalirwa bwe yeekuba ekisenge kye n'atuula ku kitanda n'atongojjera. Yali agezaako okulaba eky'okukola kyokka oluusi emmeeme ye yagiranga n'emugamba nti, Naye nedda, ofaayo ki? Mbadde nti omusajja ono Pawulo yakuzaalamu omwana, omwana n'afa ne biggwa. Ye bwe yali mu kibuga walaba akufaako? Mu butuufu ye yakusobya. Gwe wali mwana muto ate bwe yakufunyisa olubuto teyakuyamba. Kaakati naawe otuuse okwefunira amaka ate ebya Pawulo bikukwatako bitya? Bwe yava ku birowoozo ku kulowooza ebyo n'atunuulira Pawulo mu bunaku bwe yalimu kati ne yeebuuza nti, Naye ddala Pawulo akyayinza kungasa ki? Ate omwoyo omulala ne gumugamba nti, Teweebuuza kyakugasa. Emmeeme ye eba ekyamulowooleza bw'etyo, ssenga n'amugamba nti, Owange Nambalirwa, Matyansi wuuno akwetaaga. Nambalirwa yateebereza mangu ensonga ereese Matyansi. Bwe yafuluma bw'ati, Matyansi n'amukwasa ebbaluwa nga bw'amugamba nti, Akutumidde nnyo nti yitayo. Ebbaluwa yali nnyimpi era obubaka obwalimu bwebwo Matyansi bwe yali amaze okutuusa ku Nambalirwa mu kamwa. Nambalirwa ng'amaze okusoma ebbaluwa yeekuba ekisenge n'akwata ekkalaamu n'addamu ebbaluwa eyo. Yawandiika bw'ati. Munnange Pawulo, weebale ebbaluwa yange era weebale nnyo okujja okutulabako. Bannange ne taata wamusanzeewo? Yakugambye atya? Omanyi oluusi aba muzibu kyokka simunenya. Abalenzi ba kuno bamannyiira nnyo. Munnange eby'okujja sandibigaanye naye nnyina ekizibu era nabadde njagala okukikubuulira nga nkuwerekera naye ssenga n'aba ng'annunda bubuzi. Munnange nno namala okufuna omusajja ow'okufumbirwa. N'okwanjula kwaggwa era n'ebintu ne babisasula. Baabisasula ku Ssande eyayita. Ndi wano ndi musibe, kale ndowooza nti nteekwa okukubuulira nneme kukusuula mu mitawaana gya bwereere. Nga mmalirizza, nga mmaliriza, njagala okukukakasa nti singa nnafuna omukisa, saalinayo musajja mulala mu bulamu bwange gwe nnali njagala kubeera naye. Naye ng'omuyimbi bw'agamba, It's too late. Wabula nsaba tusigale nga tulinga abooluganda leero era ne bulijjo. Mmeeme Nambalirwa Ssere. Pawulo yali akuutidde Matyansi kudduka za mbwa okutuuka ewa Lubuto. Pawulo n'atunula mu kkubo okulaba oba ng'akomawo. Yagenda okulaba ng'agenda bugenzi. Kye yava akuba mu ngalo. Matyansi bwe yagenda okutunula emabega, Pawulo n'amulagiriza nti, Owange sambyako! Matyansi yawulira nga amugamba nti komawo. Kye yava afunyamu okukomawo. Pawulo yagenda okulaba nga Matyansi atadda, kwe kwebuuza nti, Ono mmugamba kwanguwa atadda buzzi, bannakyalo nabo. Ky'ava amwamira nti, Oliko lubaale wa ngeri ki? Nkugamba okwanguwa ate odda wa? Matyansi kwe kufunyamu nga bw'atolotooma nti, Bannakibuga nabo simanyi alowooza nti ndi muddu. Muli Pawulo n'agamba nti, Ono alinga mukazi anansanza n'abantu wano. Munnange akyogerako si y'akireeta, omukazi omunafu tayita njala kujja. Aba yaakakijja bw'ati mu kamwa, yagenda okulaba ng'alengera omuntu ajja. Nfudde! Bwe yatunulayo bw'ati nga Perusi ayongera kujja, ko ye nti, Bukuze buno. Naye Perusi aba ayita ewa Lubuto n'alengera Nambalirwa ne Matyansi. Kwe kukyama nga bw'ayogerera waggulu nti, Ei, Mwami Matyansi, oddukidde ki wano leero? Simanya munno yazzeeyo? Kyokka Matyansi teyamuddamu, wabula yamuviira buviizi ng'adduka za mbwa. Naye aba ayita ku mutuba bw'ati, Pawulo ky'ava amugamba nti, Owange, ng'otambula ng'omwokyeko omuliro! Taliiyo, ng'oluddeyo bulala. Ko Matyansi nti, Ii, naawe onkanze! Lwaki oyimiridde wano n'otatuuka ka? Awo kwe kuggyayo omukuuku gw'ebbaluwa n'agumukwanga. Pawulo teyalinda na kutuuka. Ekyasooka okumusanyusa ebbaluwa yali mpanvu, muli n'agamba nti, Kyokka omuwala ono akyali mutegeevu. Bwe yasomanga ng'alinga atalina by'asoma, amaaso nga galinga agatalaba era agasoma ebikyamu. Emmeeme yamupakuka, omubiri ne gumusuukirira, omutwe ne gumubobba, amatu ne gamuwaawaala, akamwa ne kamukaawa, amaziga ne gamuyunguka. Yagenda okuwulira nga kantooloozi amukutte, kyeyava atuula mu kikyukyu ekyali awo. Olwo Matyansi yali amwesuddeko ebigere nga biibyo. Ensi Pawulo yali emukwatidde kazzigizigi, mpozzi okufaananako olunaku lwe yazaalirwako. Matyansi yalaba munne tayimuka ky'ava adda emabega n'amusaagirako nti, Anti mmwe bannakibuga bwe mutembebwa emizimu gy'okwagala mujula kugwa ddalu. Kati okola ki wano? Ofuuse mugole tukusitule? Wabula musajja wattu yakanda kwekubiira ku munne ng'afuuyira ndiga mulere. Yalaba taasobola emizimu gya bannakibuga n'akwata ekkubo n'adda eka era n'atandika okuteekateeka ekyeggulo. Ye nno ate eky'abawuulu amatooke gaali ga musaasaane. Emmere yali enaatera okuggya ne munne n'adda. Naye teyamuwuuna wabula yagenda bugenzi mu buliri nga yeebaka. Matyansi yali amanyi omukwano bwe guluma n'olwekyo teyayongera kubuuza kintu. Era olwamala okulya nga naye yeebikka ate eziruma munno zikugaana kwebaka? Era kyazira kuteeka luba wansi ng'atandika kuyira. Kasookanga baalugera nti otulo tetumanya alirira nnyina, leero luno twagaana lwagaana okutuukirira anti Pawulo yagezaako kyonna ky'asobola yeebake naye wa nga buteerere. Bwe tutyo ne tuba nga tufundikidde ekitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula eno kiri muttu kimanyibwa nnyini kyo mpaka omulundi omulala lwe ndowooza nti lwe tugenda okujja okufundikirira ddala ddala akatabo kaffe kano n'ekitundu ekisembayo kye sandyagadde osubwe. Atakuumira mpeera abankuumire, mweraba.